Simala. How many of you are tied up in poverty? School fees buli unaku. How come my child is? Nze gwe bagoba mu nyumba buli unaku. Come and be killed out of the house. Today it is done. Nadala nga wazenga ambega olwaleero chiwedde. Bamekanga wazenga ambega. If you came as a spy, today it is. Hey. How many of you came as a spy? Obalabye. They are around. Mwebali. They are in our presence. Tubasanyukidde. Naye nze nkakasa nti kyemuwulira ku radio kyemulabye. I believe what you hear over the radio is what you see. To go mala wano. The 30 minutes you spend in this place. Kameka, how many minutes? Gamala emyezi n'emyezi yomazengo okola nga tofuna. They are better than the years or the months you spent working in minus. Eno kibasu jita tegera mangu. We call this class havoc. Bino vyo tuse nola bebyumba vyo vumyo nola babantu abazo kusoma chiku malo kubango tege dechecho kola. The rabbit cartridges on the mouth you are seeing in classes are now for me to get a boost of Mesa. Now, yeah, Tete, to get a Samesa A up to Z. Chovola Bango, Tabo, we are going to teach about the rabbits, but not from A up to Z. That's why we are giving you the manuals. How many of you have got the rabbit manuals? Okalabye. Have you had it? If you haven't bought it, just know that we are going to give you a little knowledge about it. And secondly, tetusobola kusomesa muntu kamyunga takaliimu n'akategeera ne bwe tunaakasomesa omwaka mulamba. We cannot teach you about the rabbits when we are not rearing them, even if we do it for a whole year. Akamyungo katandise leero okugenda okumala wiiki oba wakategedde dda. If you begin rearing a rabbit by the end of the week, you already know all about it. Naye ne bwe tunaakasomesa ku radio n'ogamba omuwala asomesa akamyunga tokayingiddemu era tojja kategeera. But however much you teach about it over media and you don't rear it, you'll never understand all about it. Are we together? So akamyo inakata andika tandika leero n'ekitono ky'olina. So you have to begin rearing booking. Today you can book for it. Tugenda book walwa kubiri. Tugenda kuba tukubulira. Tuli fenna. Then we shall let you know when to come for it because tetusobola kuwa kamyo kati saawa zino nga tonaakweteekateeka. Osooka kusoma n'otegeera bakalunda batya ne weteekateeka then n'okomawo n'okola ki. You cannot buy it and take it there and then because you have to prepare yourself then have some knowledge about it. Tubagamba nti olwaleero luba lwa kubookinga okutwala kuba lwa kubiri otuwamu wiiki. That's why we tell you that today it is for booking then we give you a grace period then you come for it after you. Olwaleero ozze kusoma. So today you've come to get knowledge. Gamba munno ozze kusoma. Tell your neighbor you've come to learn. Nze kyemmanyi bw'oba olaba ebiri ku mmeeza wano oyagala okumanya oba bitegeeza ki. I believe if you see what is on the table, you olaba beetala bateekawo emiddo bateekawo ecupa eziina obulago kati gwe oyagala okumanya oba bitegeeza ki. We have long bottles on the table, we have all the type of grasses and you wonder what they are all about. Bamekanga obadde ku radio n'owulira musawo Rogers ng'olwaleero badde oyagala mulaba. How many of you heard about Dr. Rogers? You heard about Pastor Dr. Yayimirira abantu obawulire eddagala ly'obagamba kye ki. Stand up, tell them what all that. Sebo jangu wanosomesa abantu eddagala. Please come and teach the congregation about the herb. Tugenda isa isamwe dakikanga asatu. We are going to peruse through. Tuli fena. 30 minutes. Amen. Ekimu tuleesa ku radio tuba twagala okujjo wano ate akujjanjabira eddala. Bamekanga oyagala mmulabako n'endwadde zikuluma consultation nga twagamba yabwere. The reason why we tell him to go to media. Simanyi oba ebyuma wabitese. And how many of you are ready to consult him over your sickness? Sigenda mwogerera kubanga abeera ku radio nga ekimuleese kola ki. He goes over media to inform you that when you come here, Personally, I'm Nanyanzi Rehema. How many of you have come along with a gift saying, I have heard from you. You cannot even compliment me with a hand clap. How many of you knew me not about and you're seeing me for the first time? I'm so glad, thank you for coming. Leka doctor abeko chabagambe dakikangameka. Ameka? The doctor is going to take us through about bateka ya matugo. What you can do for me best is to listen keenly. You're most welcome, doctor. Mbalamu siza konyo, mulinyalia mkama wa Yesu. I greet you in the name of our Lord Jesus Christ. Aba silamu, salamu alaikum, warahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Muslim, salamu alaikum. Amanya ni dobozi, nze Musau Mugisha Rogers.
I'm Dr. Mugisha Rogers. Nkola n'ekitongole kya South Uganda. I work with South Uganda. Era bulijjo ababadde bampulira buwulizi ku radio yenze. And those who hear me over the radio personally. Abamu yinza okuba nga mbadde mulowooza omuntu munene nnyo. I think we are expecting someone very huge. Naye yenze nga bwe nenkana. But as tiny as I am. Sigenda kulwawo nnyo nze ensonga endeese. I will not take much time, the reason why I'm here. Ya kwogera ku South Health Products. Is to talk about ebintu byaffe bino ebya sawo eddagala lyaffe erya sawo sawo Uganda omulamwa gwe tutuddeko the theme we are moving on as sawo Uganda kujjanjaba bantu n'eddagala ery'obutonde is to treat for using herbs, natural herbs. Bajjajjaffe baawangaalanga our ancestors lived for so long kubanga baakozesanga eddagala ery'obutonde because they used natural herbs bwe baafunanga omuluyuza when they got ne bagattamu ebbombo and they added in bombo bwe baakozesanga eddagala ero bwe bulamu bwe baabanga nabo and that is the way they used to live naye ennaku zino ebintu bye tukozesa but nowadays the things we use bye bimu ebituleetera endwadde okubeera nga zitwesibyeko one of the poor lifestyle that causes nga ki kye tuyinza okukola and what can we do kwe kuddayo okozesa eddagala eryaffe ery'obutonde okutunaazaamu obwo obutwa tusobole okuddamu era okubeera mu bulamu obweyagaza kati nsaba tugatte engalo zaffe tukubire investor Victor Kateba kubanga ekyo yakizuula era akikomezaawo mu Uganda empya tuliwamu are we together tuliwamu are we together wano ku South Uganda here in South Uganda tuina eddagala tuina emidde egyebika ebyenjawulo we have different species of herbs naye gino emiddo gye tugatta but it is this spices we add together ne tukolamu eddagala then we come up with herbs erisobola okukuyamba obulamu bwo ne buteerera newankubadde ng'obadde obuvuddeko with medicine that can put your life together even if you have given up. Tuina omuddo gwe bayita rosemary. We have this seedling called rosemary. Bameka bali bawuliddeko ku rosemary patika ku mukono. How many of us have ever heard about rosemary plant? Bameganga gwe tawulyanga ko rosemary. How many of us have never heard about rosemary plant? Kati gwe atamuwulyanga ko nakola lero ogenda tegera rosemary kiki. You who has never heard about it, you are going to know what it means. Products zaffe zemulaba ezisimbye wano. All the products you see lining up here. Zonna mulimu content ya rosemary. They all have this content of rosemary. Rosemary ajjanjaba endwadde 12. Rosemary cures over 120 diseases. Ye nsonga lwaki nti bwe twakizuula nti ye king of herbs. And when we discover that he's the king of herbs, investor n'asalawo n'akolamu eddagala ery'ebika ebyenjawulo era ebiwonya endwadde ez'enjawulo. Decided to make different products that heal different challenges. Gamba munno nti oba wazenga oli mulwadde. Tell your neighbor if you came and you're sick. Olunaku lwaleero ogenda kuwona. Today you are going to be cured. Tukikubireko engalo ez'amaanyi kubanga eddino eddwaliro. Let's pause for that because this is mu products ze tulina among the products we have tulina gwe bayita rosemary V2 we have what we call rosemary V2 ono rosemary V2 omwetaaga gwe munnayuganda ali wano you need it as a Ugandan lwaki omwetaaga why do you need it eno ye product eyoza omubiri gwo n'ejjamu ebikyafu byonna cleanses your body from all the bad cholesterol. Bwe tutunuulira ebintu bye tulya. When we look at the lifestyle of feeding. Ebintu bye tulya bireetamu obutwa mu mubiri gyaffe. Cause bad cholesterol in our body. Tulya akawunga. We eat a lot of pork. Tulya ebinyeebwa. We eat a lot of ginger. Ate nga bw'ogenderera ebintu ebyo babikubisa byuma. And they are all processed. Ne weesanga nga olumu otwala n'obunga ne bagamba nti amannyo gaaweddeko. At times they can even grind and they say that. Gwe muli weebuuza amannyo ago gaba gali ludda wa. And you wonder where those particles fall. Meaning that all those metal particles go to the particles. So whatever we eat, we eat the fatty things. They bring cholesterol in the body. And they make the blood streams. We tujja agalwadde agatatuvaako nga pressure ne sukaali. And from that we develop pressure and diabetes. Pressure ejjeta. How does pressure comes about? Nti omutima guba gukozesa amaanyi mangi okuzibukula emisuwa. That the heart
uses a lot of energy. Remember the bad food you've eaten has blocked your vessel. Atenga omutima gogu inokuwa omusayi gutu. Pump the blood to supply it. Katuliwe guwa gukuba. So every time the heart is guwa guwa gala guwita wana yenga waliyo emizizi, emizizi ko. It has to pump to the maximum, but there are barriers. Nga waliyo lichafo wili misuwa. There are bad cholesterols in that. Kati omutima guonge zako kureti ne guonge lo kuli samanyi. So the heart has to pump more. Ekiguletera okunafuwa. This makes it fail. Bwegunafuwa n'ofuna kye tuyita cardiophilia. And when it fails, you get what we call cardiophilia. Era abantu abasinga we tujja pressure. And that's how hypertension comes about. Ekyo tukitegedde bulungi. Are we clear with that? Lwaki abantu bafuna diabetes? Why do people develop diabetes? Ekineeta diabetes ensonga eri emu. What causes sukari? Mu bulamu bwaffe tulina kye tuyita pancreas. In our lives we have what we call akatabu. Akalulwe. Kalilizi nga chetuita insulin. The pancreas releases omubiso ogwo. Kati that insulin ye mixing omusayi gwo. Kati omubiso ogwo is what mixes up your blood. Ne controlling at ne, and controls the glucose within your blood. Neberanga regulating a sukari ali mubiri gwo. Buli wekabanga kaliko ebikyafu ebiketolodde. Pancreas is disturbed with the fat. Time comes and cannot release that juice. That juice. And your blood is not mixed with this insulin. No developing a diabetes. Then diabetes sets in. Muliona chiche wetaga. In all what you need. Wetaga vitu bode cleanser. You need this vitu bode cleanser. Okumufu ulama jani gaga avuli lunaku. To make it your daily life. Kumange vitu yetu konsate tugenda bivako. Because you are not giving up with our life. Unakuwaleo gwe ya zewano. You who is here. Mbadenku sabatogenda anga guno mukebe togulina. I beseech you not to go with. Abana mwebali abagu. Gulina, they are waniko omukono gwageta zera gukutuseekawo. Bwoba toyagala pressure kusumbuwe. Bwoba toyagala sukari ya kusumbuwe. Bwoba toyagala kuzimba magulu na kufuna kye tuyita obesity. If you don't want to be obese. Nga toyagala kufuna kye tuyita odema. If you don't want to become odema. Wetaga vitu body cleanser. You need this vitu gogolo. Gwampulirizo majani wetaga. You need this vitu. Gano gafule part of you. Make it ekitundu kugwe. Okitegedde bulungi gwampuliriza. Are you getting it well? Awunvuddewo. I'm done with this product. Gamba ntugenda maso. We are continuing. Tuina gwe bayita tea mix, rosemary tea mix. We have what we call tea mix rosemary. Ono rosemary tea mix gwolaba. This tea mix rosemary. Majani aga bulijjo gwe gomanyi. It is the normal tea leaves you know about. Naye ate gwe galina enjawulo. But they are unique. Ensonga esookera ddala. What makes it unique? Wano mu Uganda ffe tuerimira amajani. Here in Uganda we grow tea. Naye ebiseera ebisinga. In most cases. Bye tukozesa ate tebibeera bituufu. What we use is what we are not. Era y'ensonga lwaki. And that's the reason why. Osingana nga amaka abiri kwasa tosobola gasanga nga tebalina ulcers. You can't find 2 to 3 homes minus. Kubanga ebintu bye tukozesa biri substandard. Because what we eat is substandard. Amajani g'omanyi ge balima mu bitundu byammwe. That tea you know that is dug in your. Galina emigaso mingi. It has a lot of purpose. Ekisookera ddala. First of all, the controlling pressure. It controls hypertension. Echokubiri. Secondly, the controlling diabetes. Gaziza sukari. Echokusatu. Thirdly, amajani ago mwebajja liquid gye batabula mu chemotherapy eddagala lya cancer. It is out of those tea leaves that they develop liquid that they mix into. Echitegeeza nti. Meaning that you are using this now alumizibwa amagulu. You who has joint problems. Alumizibwa amagumba. Who has joint problems. Gana amajani gagenda kuyamba. These leaves are going to be headed. Tuchitegedde bulungi. Gwaina pressure. Who is hypertension? Aina sukari. Who is diabetic? Gana amajani gagenda kuyamba. These leaves are. Ensonga lwaki olaba abanafu abazungu. That's why the
Europeans. Omummemmere naye n'omuwa kye bayita tea. You can deny them food and give them tea. Bo bakizuula nti amajaani gakontrolinga pressure. For them they discover that the tea leaves control pressure. Ate nga bye bimu ku birwadde ebisinga okubasumbuwa. And it is one of the common diseases among kati men. Gwe alina pressure. So if you are hypertensive. Alina sukaali. Who is diabetic. Amagulu gakuluma. You have joint problems. Olina amagumba gakuluma. You have joint problems. Wetaga rosemary tea mix. You need rosemary tea. Kubanga mulimu ne content ya rosemary. Because there is also a content of rosemary. Ogenda kwesanga nga gakuozeza omubiri gwo. And in addition to cleanse up your body. Ate era nga n'ebirwadde ng'ebyo tozeemu kwiraba mu bulamu bwo. And those challenges will be no more in your life. Ekirala kansooke mpiseewo na kino. Bannayuganda tulina ekizibu kimu nti bw'ompulira nga nsomesa bwe nti bw'owulira kye njogeddeko nga nkutte ekikebe bwe kiti muli ekikugira mu birowoozo ogamba nti kasite ekyo kyeboogedde tekinzijanjaba naye jjukira nti lino eddagala tulyetaaga mu combinationstulina ddoozi tugatta ddoozi tugatta ebikebe eby'enjawulo okujjanjaba ekirwa. We have a dosage, we combine several things. Oyo omwana atambula. Jogola balina eddagala lyaffe. Mubuuza omugambe bwe mba nina kirwadde kino. Nyinza kukozesa ddagala kinaki? Agenda kuba ng'alikubuulira. Era olifune awotudde. Ndowooza tukitegedde bulungi. Togula kikebe kimu nga bw'okiwulidde. Wabula gulira mu ddoozi okusinziira obulwadde obukuluma. Bw'onoogula ekikebe ekimu. Only take one thing. Kiyinza otwala obudde nga tolaba response. You may take long to have a response. Ate mwana tunogamba nti eddagala terikola. And at the end of it you say they don't. Kati weetaaga n'otwalira mu dozi. So you need to buy in a dozen. Ekirala kye njagala oyisaawo. Another thing I want to talk about. Buli ndwadde yonna gye tujjanjaba. Every disease that we treat. Ono vitu talina kubulako. Vitu is a basic. Lwaki talina kubulako? Why is it a basic? Kubanga yayoze emisuwa. Because it's the one that cleans. Then eddagala lye tukontinuinga nalyo ne liggyawo ekizibu ekyo kati gano weetaaga ogafuule majaani ga aga buli lunaku ndowooza tuli wamu. Halo tuli fena tulina gwe bayita rosemary coffee mix slimming it. We have what we call rosemary coffee mix. Gana majaani this tea gasala masavu. They cut fat. Olaba abantu abasinga. You know most people. Tulina fats and lipids. Tulina amasavu agamabi. Otegedde bulungi. You understand it well. Osobola okubanga oli mutono. Perhaps you might be. Mu sayizi yo ng'oli mutono. But physically you are. Naye ng'ate olina amasavu ago. But you have a lot of fat. Weetaaga amasavu ago gakendeeze. Kubanga ge gamu era agakubirako ebirwadde ebirala. Kati tulina coffee mix slimming tea. Kye ky'okuddamu kyo eriggwa akaaba amasavu. Newera ng'oli munene nnyo. Nga waali agadde oddeyo mu figayo. Weetaaga coffee mix slimming tea. Munnange obulamu bwo bugenda kukyuka. Eddagala lino ndiyitamu mangu. I'm just going through. I'm perusing through. Kubanga obudde nina butono. Because the time of the time flame. Tulina gwe tuyita pure organic rosemary pure organic. We have rosemary pure organic. Ono rosemary pure organic. This rosemary pure organic. Ate ebintu byakola byanjawulo. Work. Gwali wano eno mama wange ne taata wange. Sister and brother who is. Bwetaaga rosemary pure organic. You need it. Obulamu bwe okukyuka. For your life to move health. Rosemary nagambye nti alina emigaso mingi gy'akola. I told you rosemary has a lot of benefits. Naye nga emigaso egisinga okuba emikulu. But the
benefits. A boosting the immune system. It boosts the immune system. Echokubiri. Secondly. Is a body cleanser. Agogolom sai. Echokusatu. Thirdly. Is a brain booster. Ate nobonga abuwagala. Kati gwe munanga ali wano. You is here. Nga wela bila la bila. And you are found off forgotten. Olela murusuku. When you are in the garden. Noku ataka mbe noka simba mchitoke. You hold your knife and. Ate meotaniko kanonyeza murusuli. And then you start. Wetaga rosemary pure organic. You need this rosemary pure organic. Ete chizibu chivewo. To deal away with the challenge. Tuluwa mufena. Are we together? Gwe akwate simu nojiteka mukalega. Whoever gets their phone and put in the book. Noyombe sechalo chiramba nga weba bie simu yo. You call with a house because they have stolen your but phone. Batu ukotiku wako nevugira mukalega. When they call it, you hear it ringing. Nota andiko kwekaza. Then you begin. Investor yatuletede dagala balita pure organic rosemary. The investor brought us this. Lierigendo okwagala obwongo bwotogenda kuddamu kwerabira. Organic will sharpen your mind that you will not. Ino omwana nga mu kirasi yasemba. Whoever has a child and they are last. Nga omwana oyo akulembera okuva emabega. And your children are the. Mugulire pure organic omumuwe yagenda okulembera ng'ava mu maaso. By them pure organic they will always be the first. Ekyo ekyama kyokkakisangewo wano ku South Uganda. Discover that secret from South Uganda. Katinze waneno. Tino na mamita Rosemary Mega 7. We have what you call Rosemary Mega 7. Kandababa na abali yongamu wanika mubanga abantu wa mulabe. You can hold those. You can raise it up. Oromita Rosemary Mega 7. It's called Rosemary Mega 7. Edagala lineno likole ebintu bingi. It does a lot of things. Gomuntu aina menstruation cramps. Whoever has gone through menstruation cramps. Nga omisinga engenda yo enchika yo. Those who miss people. Abachala ogenda mulero atencha novamu ateno mala noddamu. Those ones who don't have constant periods. Wetaga Mega 7. You need Mega 7. Atereze hormones zo. To put your hormones. Odemoge ndemu butong ogende mbulunji ngo muchala bwalina okugendamu. So that you have a better flow. Gwalumizibwa omugongo. Whoever has a back pain. Gwalina ebizimba mu nabaana. Whoever has tumors. Gwalina ekizibu ky'okulumizibwa mu nseke. Whoever has fallopian tubes. Osingala omwana omuwala. You can find a girl. Nga tannazaalako ku mwana. Before they even give birth. Naye nga buli lwagenda mu nsonga. Every time they are having their period. Alwala ne batuuka n'omuteeka kama chupa. They get bedridden. Ekyabakyala mukimanyi. Mothers, you know that much. Naye ensonga enkulu mwekyo. But the solution in. Wetaga Mega 7. You need Mega 7. Ajemu ebikyafu ebyo ebibeera mu ndira. To cleanse all the uterus. Togenda kuddamu kuwulira kizibu ekyo. And you never get that challenge again. Ekyokubiri. Another point. Abachala fina. All mothers. Echo tuchimanyi. We know it well. Amakaga tulema lwansongemu. We fail our homes for one reason. Omuchala asobolo gumira byonna. You can persist. No one asobolo gumira byonna. You can endure other challenges. Naye embeera y'omukisenge bwebanga teteredde. When it comes to bed issues. Omuchala anuba. The woman. No one awasa omukazi omulala. And the man can as well. Echo tuchikirize oba tuchigane. Just like that or not. Omuchala yenna. Every mother. Olina okubanga mu kisenge ky'enkuba etonnyayo. Your bed things must move on well. Hello. Hello. Tuli wamu? Are we together? Abami kituufu si kituufu? Fathers, is it right or not? Kati gwayagale omugatira guyitireke ewakawo mu luggya. If you want to move. Wetaga Mega 7. You need Mega 7. Abachala balala emigga kituufu weegiri guyitawo n'amazzi musena. Others indeed it is. Naye ng'amazzi agasenewa makyafu. But what goes on is not what should be. Wetaga Mega 7 alongosa amazzi ago. You need Mega 7 to cleanse up everything. Amaka gatirire. So that your home. Essanyu libeere w'ewaka. So that you have joy in your family. Awonawo nvuddewo. I'm done with that. Tugenze waneeno. We are having this boat as well. Bamuita Rosemary Clear Plus. It is Rosemary Clear Plus. Kati gwe omukyala ali wano. Whoever is married. Lino eddagala bw'oligula. When you buy this thing. Litwalire mwami wo. Take it to your husband. Bwenga gwe tolikozesa. Don't use it. Kubanga lya abasajja. Because it is only for men. Abasajja balina ekizibu kya prostate gland enlargement. Men with okugaziwa mu busajja. Tulina katubu kano, katubu akakaleta omusulo.
we have that gland that brings out urine. Ebiseera ebisinga bwe katandika okuzimba. When that prostate gland enlarges. Kanyigiriza bladder. It squeezes the bladder. Bladder n'ezimba. Then it swells. Bwezimba oba tokyasobola kufulumya musulo. When it swells, you cannot use it. Y'ensonga lwaki otuuka ogenda ofuuyisa. That's the reason as you go. N'osanga nga kikutwala eddakiika namba ng'omusulo tegunnajja. It takes long for the urine to come out. Ekyo kiviirako n'omusajja okubeera impotent. And that also causes okutomera endiga. Otegedde bulungi? Omulyo ne gubula ku bbaatule. And you fail, you lose. Nga ne bw'esamba piki tekyayaka. And you are no longer energetic. Ate bannayuganda basajja bannange ka mbabuulire. Let me tell you, fail me. Ng'oyagala amaka gakuleme. If you want to fail your home. Omukyala anobe. If you want your wife. Omukyala asobola okugumiikiriza byonna. The wife can endure. Asobola okugumiikiriza obwavu bwe. Can endure your poverty. Asobola okugumiikiriza obutamu bwa mmere. Can endure. Asobola okugumiikiriza okusasulira abaana school fees. Can endure. Naye amaka bwe gafa. But once you fail, omukyala anoba. The wife can run away. Kituufu ekyo? Is it true? Abe kituufu? Is it true, man? Abakyala mumbuulireko. Women. Abagamba nti kituufu. Who say that is true? Yeah? Aha, omukyala ngambye nti kimuvaako kimuviirako omukyala n'okubaliga. It can also cause prostitution. Okitegedde bulungi? Kati gwe omwami ali wano weetaaga clear plus powder. So if you are a man, you need to take this clear plus. Lino ly'eddagala erigenda okuyamba. It is what we hope you. Okwewala ekirwadde kya prostate cancer. First of all, to avoid prostate cancer. Weetaaga clear plus. You need to have this clear plus. Gwe omuvubuka eyakozesaako masturbation. If you ever went through masturbation. Weetaaga clear plus akutereeze. This clear plus make you. Atereeze emisuwa gy'ejo egyakosebwa. To put right your glands that were affected. Bino ebintu twalibadde tetubyogera. We wouldn't tell you something. Agala okitegeere nti ekintu okyetaaga. But you want to put it in your notice that you are in need of it. Tuli wamu Abannayuganda? Are we together, fellow Ugandans? Tuyinaako okunywa akaffe kano. We have also this drink. Kati gwe ali awo olunaku lwa leero njagala okanyweko. Today I want you to test it. Kano ak'okunywa kalimu content y'omulondo. This drink has this content of. Kalimu rosemary. Asmodium. Kalimu emicungwa. Has oranges. Kakunywa kalungi. It is a good soft drink. Ensonga esookera ddala. The reason why you need it. Gwe omukyala ayonsa. You who is breastfeeding. Kano ak'okunywa okeetaaga. You need this soft drink. Kubanga kazibukula emisuwa. It opens up. Bekazi bigule misono banga obadde toyina mabere. Even if you don't have milk. Ya kubanga ekigana mabere okujemiswa jiba mizirikivu. Because what fails the breast milk to come out. Munange ne wobo yagala kiyira waka. However much you need to be well in your bed. Munange kana akokunywa ebintu kabikola ko bulungi. It is only this one that can help you flow. Ate gwe omwami. And if you are a man. Kana akokunywa kankizo. You need this extra. Kubanga bw'obeera nga toli mufumbo. Because if you're not married. Nkwegayiridde koma ku busatu. I beseech you take only 3 bottles. Otegedde bulungi? Is it clear? Totwatonywa kaakuna. Don't take more than 3. Kubanga kayinza okukuleetera ekizibu. Because they can cause you another. Kati ate gwe omufumbo. And you who is married. Gulira ddala katoni ogiteeke mu nju yo. Just take a cotton of it. Nga bw'oba onywako n'omukyala akola ki? And when you're taking the woman also. Bw'oba onywako n'omukyala akola ki? When you take also that your wife takes. Abaana bakalina ku 12,000 zokka eza Uganda. Only at 2,000 shillings. Kaguleko okatestingeko okanyweko. Test it and you see how. Munnange kagenda kugogola emisuwa. To open up your blood. Ate munnaye ekisinga okwewunyisa kakolanga diwama. And surprisingly it can diwam you. Lwaki kubanga kalimu omulondo. Why? Because it has this. Omulondo gutta ebiwuka. This podium kills. Y'ensonga lwaki osanga omuntu akosa omulondo nga bagamba mbu alya nnyo. That's why these people who use podium they over. Tegumuleetera kulya. It doesn't. Wabula gutta ebiwuka ebiri mu lubuto. But it
appetite ye n'eddamu n'erinnya. Kubanga bw'oba olina ebiwuka mu lubuto munnange bitta appetite. Ekyo tuli wamu. Bajjajjaffe baawangaalanga mu bufumbo. Ensonga yali emu nti jjajja mukyala bwe yasanga omulondo ng'asooka n'agukolokotako n'ameketako n'aweereza ne jjajja mwami naye n'ameketako ne balyoka bawangala mu bufumbo emyaka ataano nga tekuliikanoba kubanga waaka yabeeranga kiriya ate ng'ennaku zino abantu tetukyalina budde bugenda kusima mirondo mu kibira awo investa yaffe kyeyava avaayo n'akola ak'okunywa kano ng'akakamudde mu mulondo ng'ataddemu rosemary ataddemu ennaanansi ng'ogenda kunywako and you are going to take this kakoze emisuwa to cleanse up your veins ate obeere mulamu and you be healthy ng'ate onywedde ekyokunywa ekiri organic and taking an organic drink awo nawo nvuddewo I'm done with this kati ngenze kano now this bakaita rosemary power 7 it is called rosemary power 7 kano ka rosemary power 7 ate munnange eryo ddagala lya njawulo era ggwe ali wano ng'owulyamu olwewoowo simanyi omusujja gungwira wa akawungeezi ate ne mmala ne ntereera ku 2,000 zokka eza Uganda weefunira ak'okunywa kano tekamanyiiro bisaboni maleriya halo onywa soda every time you take soda ate ng'onywa ddagala when you take this one you take a drink and it is medicine bannayuganda ekitutta the Ugandans tetwagala mazima we don't want truth olaba tukugamba essaawa zino nti ekintu ky'ogenda okunywa ddagala naye ate oyinza ova wano n'ogenda ku mukolo ne batakuwa soda n'okaayana nnyo era n'ogamba nti omukolo tegwanyumye